Chizikira baba tochikiriza azawi akanyanya bakole kabisi nazuri tugenda maiko tona kasawe yangu wateka mogo wangu bango lye busoga Sema soka maji angekubire baba ngenda kuyekubira Afrika bera kota nayo wana Afrika wanendo kupodia wala kulina maje mami ajikuletee baba chitambule amecho kumumwa echo kuli mtoto anokupodia mwana banange mukitabula obuto bubavaamu okusinzira kinange nakulira mu environment kweti so bwenfunyeyo akadde ngambe kanzije mbongeko bakyalira twebuuzeeko ngabaneko n'akatono kenkoze emyaka ebiri gyembadde mu industry sijagamba nti ndese ebintu bingi nnyo ebitiisa nze gabana nako akantu akatono kubanga olaba mugeto eno omukyasinza okuva bahasla abakabi abaruling ensi eno so nange tetulaki nzize babuzeeko twebongeko babeereyo nga badaba ku TV nga bawuliza omuziki gwange naye era kimakinga sense okujja ne interactinga nabo like personally netwebuzaako nesitula ku babebi bewalekanga kati kalina emyaka ebiri okasanga kati kalina emyaka ena okitegeera so just to mingle, mix and mingle with my fans because kana abantu batubezaawo bebajja mu gifulu yatuleka omutwalo gwe najja akulabe so tetulaki oluyimba ng'amagye ngezezaako okujja unveilingire mu bantu bange banenga okuba nfenna tubadde ba hustlers nange zawedde vudde wala okubanga nange nsolo tunako mukamera zange nenjogerako nange so era njagalira bazzeemu amaanyi nti buli kimu osobola okukikola n'obeera wakabi nga ensi eno ekulaba taawe okoleredde butina so nesikozaamu maanyi kugabana kwogeramu kwegongako only catching up. Bakuzala nga oli mwana wa ghetto. Yes, actually nasomera wali eri Janani senior 1 ne senior 2 ewa Kirozi wane Kabalagala kuba mutwe we nasomeranga nga nzijja n'empita muno kuba mutwe mpaka kusomera so bano abantu bamanyi bantu bange sinti besibako ghetto abantu abatali mu mbeera nnungi esuubira kubasuubizaki engeri gyokifurezizamu kubanga abantu tulabye abantu ate wano nabo oluzungu lwabitege naye era mubaddemu poyinti egamba nti ayagala kasense emiggo gye gyamenyeka buli omu mu nsi yonna yetaaga sente n'omusajja alina obuwumbiro obwetaaga sente naawe alina olukumi wetaaga ki sente kati just olina kukola amazima babulira teri agenda kujja kukwate ku mukono yafa kitegera mpozi ng'ofunye namukisa n'akuyamba naye ebiseera ebisinga kirina tandikira ku